Mwaze Patrick Luwaga Mugumbule mukubiriza olukiiko lwa Buganda. Embeera eno gye tulimu wano tuli wano Lusuziga mu maka ga Namasole. Kale nno mu lubiri lwe nga bwe tugamba naye mu yaseeredde era ekiseera kino kye tulimu tuli mu kukungubaga naye nga twebaza nnyo Katonda eyamutuwa. Ekiseera kyamutuwadde n'obuvunaanyizibwa bwonna bw'akoze. Abadde muntu mukozi, muntu mwagazi w'abantu, muntu awuliriza buli omu ensonga ye era ng'alina emikwano mingi nnyo gy'akoze. Olw'okumanya nti abadde mukozi, ebintu ebimu tuyinza okubirabirako nti y'omu ku bannamasole eyeenyigira mu kutikkula amakula ga Ssaabasajja ng'azitikkula ng'alaga abantu bonna nti obuvunaanyizibwa tabeera mu lubiri lwokka na muofiisi ye naye asobola okukola emirimu gino n'atuukiriza Obuganda kubanga ebintu bino nga bitabiddwako Namasole ate okutwalirwa mutabani we ekiseera kino ng'ate ye Ssaabasajja Kabaka kiba kikulu nnyo ng'atulaza ekyokkola. Abadde mwambazi, mwambazi mulungi nnyo nga ayambala n'asiba bulungi ekitambala n'ekkomesi ye n'atambula bulungi nnyo mukyalo Omuganda era ayigiriza bangi nnyo okwambala ejyambala eyo bagyekombye. Nnyo okujja omulambo guno mu Ffino Hall ku Sande nja kulya musanze ye Katuuso. Unava mukatuso chachi je obawaka kuna bawaka nchawe nimo kike na mirende rumuzike ku mandi mchalo ono abaddewo atubereddewo nga family yabadde pira goyizo okuyita nti no ye mukuru w'olujja wadde nga abadde mukyala abadde muntu wa kisa yatusomesa fena fena abaana regardless nti mwana wani ba nieces ba nephews kyamyanja ayimiridde n'ekkanisa ye Katuuso okuba bwe yatandika agenzi okugenda nga ye treasurer w'okuzimba so tufiiriddwa nnyo ffe ng'abenkima tufiiriddwa nnyo ffe ng'abantu ababe tufiiriddwa nnyo emikwano gyonna gyonna kwabadde mukuma.